Kibadde kisinde people power kisinde kibadde kisinde era kikyali kisinde ekikunganya buli muntu naye amateeka gaffe galaga nti bobo genda mukulonda muino kubera nakabonero wadiwe bibuzo bingi nnyo nga bannaffe bebuza naddala abakulembeza bagenda okwesimbawo nti kabonero ki ketugenda okukozesa lunaku lwa leero tubanjulidde akabonero akabonero ako ka manvuuli akabonero ako kawandiise era nga kawandiisibwa mu organization eyitibwa National Unity Platform. Organization eyo ensonga bbiri esinga okujatusinga ejazasinga otusikiriza okujegatako era oluvannyuma okugikulembera ekisooka nti eyitibwa National Unity Platform nti ye platform egatta eggwanga era nga bye biruubirirwa bya people power. Ekyokubiri akabonero manvuuli manvuuli eyo ebika buli omu era ng'ebigendererwa bye bimu tujagenda maaso n'okugatagana ne bannaffe. Muze muwulira bannaffe abatugamba nti tetulina center era ng'okuddamu ebibuuzo ebyo ate ng'ensonga gye baadde boogerako ebadde nkulu kuba amazima tubadde tetulina center naye kati tulina center era center bagiyita National Unity Platform akabonero manvuuli. Enkolagana ya people power n'ebibiina ebirala ebadde y'amaanyi era tugisuubira okweyongera okubeera ey'amaanyi. People power ng'ekisinde tetubadde bawandiise naye ng'ebibiina ebirala biwandiise naye nga bwe tugenda okwatagana bo bajjanga ebibiina ng'ate nze zijjanga omuntu naye nga bwe tubadde nga tubagamba kino tekiri ku kyagulanyi era olwaleero tubalaze nti kati tujja naffe nga platform tujja naffe nga ttiimu era nga kye kigendererwa kyaffe. Enkolagana yaffe ebaddewo era ogenda okwongera okunywezagana tubadde tukolagana ne bannaffe okuva mu jema tukolagana ne bannaffe okuva mu FDC ne DP era tumanyi nti bannaffe abalala bajja twegatako kubanga people power kisinde kya kugata bonna bonna era ogenda maaso okuyingira mu kalulu egenda kubeera people power alliance oba omukago gwa people power. People power mukago bade tu unveiling legal vehicle ya people power banji bade bagamba mbo people power muyaga
ogugenda okugenda guveewo after 2021. Ngira abamu abakulembeza abamu twabalaba nga bagamba mbu People Power lilinganga essomero eri akabi ennyo naye nga terina center number. So leero tubadde tubawa to unveiling a center number ya People Power era nga bagiyita National Unity Platform. Akabonero ye umbrella eno manvuuli. Nedda ssebo yefe abaakamala okukola online show eyamenya zirikodi zonna zonna kakati bw'oŋŋamba mbu ebya music twabita. Mbeera sikutegedde fe abasembyeyo okuba ekivulu ku online. Muganda wange, teriyo bintu ebaga nti nowali okujoininga politics. Ennyumba gye nsulamu politics yasalawo, amafuta genteeka mmotoka politics yasalawo, ebbeeyi sente ze nsasula mu restaurant okulya emmere politics yasalawo. So politics abadde mu bulamu bwange kuva enazaalibwa. Abawagizi baleke kubawuddisa mbu waliwo politics, waliwo n'obulamu obw'enjawulo. Kikukakatako nga gwe omunansi w'eggwanga lino okulaba ng'ogoberera engeri abakulembeze gye bakufugamu. So tunakwebereramu, twebereremu, tuvumirire efuga bbi ate tulabe nga naffe tusobola okulwanirira eddembe lyaffe nga bannayuganda. His colleague members of parliament Please find a way to